Webali nyo mavini. Ate jinja, amasanyalaze Gasse, ababadde bawanika tenti z'omukolo okubadde ne speaker w'eggombolola y'e Bwenge mu jinja. Abakulembeze n'abebyokwerinda balabudde ababba amasanyalaze okukikomya kubanga bagenda kubakulako ekikwekweto. Entiisa eneegudde ku kyalo Nalinaibi mu ggombolola y'e Bwenge mu disitulikiti y'e Jinja oluvannyuma lw'ekitongole ekisomesa abantu ku by'obulimi ekimanyiddwa nga Farms to Uganda ekitegese omukolo gw'okusiima abalimi abakozi obulungi nga gino giteekeddwa ku ssomero lya Kiiko Primary School. Wakati mu kuwanika tenti z'omukolo, ekyuma kya tenti kikonye kuwaaya amasannyalaze olwo ne gakuba abantu bana abadde bawanika tenti eno. Era nga tulina emisomo egy'endawulo n'okusiima abasomi baife ab'endawulo ababeere n'iffe nga beega ebintu ebigemagana n'ebyokulima ebyobulamu. Twaba nga tuli kujja mu kifo ekya Kiiko Primary School okuyidde okuba ku n'obubaka bwe tubayaku nabo. Aye Katonda abe ndowooza takisiimye. Abakubiddwa amasannyalaze kuliko bisike Mustafa abadde omukubiriza w'olukiiko lw'eggombolola y'e Bwenge ne Weeraga Peter ng'ono abadde musawo okuwa ku kyalo kiyite VHT ne bafiirawo ate abalala babiri okuli Wabuli Mukisa ne Simon Mbwadwe bo bali mu mbeera mbi. Emirambo gy'abagenzi gitwaliddwa mu ggwanika ly'eddwaliro e Jinja ng'eno gye tusanze ab'enganda n'abakulembeze gye bakuŋŋaanidde wakati mu nnaku ey'ekitalo. Abakulembeze nga bakulembeddwamu aladisi w'e Jinja Richard Gulume Baliaino bategeereza bwe bati ku nsonga eno. Tandika okukola patrols mu bitundu byonna byonna amasannyalaze gali kumekinga sure nti any legal connection eriwo bagitoolawo kuba etaakole tutyo ndafuna accidents ezifaanitinga bingi. Ate ndi kusaba abantu babusedde kubanga tuli kufuirwa ina abantu abali kufuya engeri y'amasannyalaze. Iyo polisi mukwanukula kwayo etegezeza bweti wakuba tuyagala kukozesa sente ofuna abantu abakugu bakole wiring n'okubeera nga mucekinga wiring y'ennyumba eri etya nti waya bw'oba zino waya ziteekako engweye tezirina kubeera kumpi ni waya za masanyalaze kubanga tumanya omwana mukuzanya hizo kwata olugwe na alusula kuwaya ate waya nekwatagane waya masanyalaze omwana nafu. Lubega Ivan yakusakidde gulire lino ku lwa Bukedde TV. Kitalo nnyo bwe tutyo tutambudde mu mawulire gaffe agataliko mutontu ku ssaawa ya kawungeezi tulina agabutikidde ku ssaawa nnyanga bulijjo agataliko nfufu. Tugenda mu programu ya ddaawa tovaawo nze Shalifa Namiyomba weekend enungi.